chapter 22 verse 28 egamba bweti nti munaalangiriranga ekigambo nakyo kinanyweranga gye muli. A wise person will learn from the mistakes of others. A foolish man will learn from his own mistakes. Omuntu asobye ekigambo kya Katonda aba kulietiza olutalo. Sitaani kyeyakola. Sitaani teyaleeta ndwadde n'azimukuba. Teyaleeta bwavu. No. Nempuli obunyogovu. We've been called to be one of the churches that lead worship, the band of worship. Atulaba ku Star TV eminye gwanga no yatulaba ku kwitibwa online ku YouTube tukwaniza nnyo webale nate okubanga otwegaseeko. Katusubire nti Katonda akukuumye bulungi naffe eno gye tuli tatukuumye bubi. Atukuumye bulungi atukuumye nga tukyali balamu tuli bulungi n'abatwetoolodde nabo bali bulungi. Nze Anyango Hilda Mbabali okubanga nkuleetera program eno okuyitibwa ng'olunaku olwaleero lwa njawulo nnyo omusumba okuva World Restoration Center Church yagenda okubanga ayogera naffe ate nga ensomesa gye bayina ya kwagala okwagala omuzungu kwayita agape love. Tugenda kubanga tutegera agape love kye ki. Oyinza okubanga weebuuza agape love basomesa love abasinga bwe bawulira love baba balowooza love ekwatagana na someone married oba abantu abaagalana ababiri omukyala n'omwami nga bwe kiri era mu Bible mukyala na mwami si musajja ku musajja na mukyala ku mukyala. Era byonna tugenda kubanga tubitegera wano mu program okuyitibwa naddala okuyitibwa kwe atuuka atyo okutegeera nti ye alina kusomesa agape love. Byonna tugenda bbanga tubitegeera wano ku program okuyitibwa. Tukwaniza nnyo musomba. Mukama yeebazibwe. Amina yeebazibwe Yesu. Amina. Buza kwe yatulaba. Batulaba tusanyuse okubeera na mulwaleero amanya Danstan Kagwisa. Nsanyuse nnyo okuba na mumwe bali kutwegattako kama batuweera omukisa nga mutuwuliriza mutulaba mutugoberera. Obuweereza bubadde butya mu mbeera eno gye tubaddemu? Oba tugibaddemu oba tukyagirimu obuweereza sijja kukaaba. Ekyewuunyisa bubadde bulungi. Mukama alina byakoze mu mbeera gye tubadde tuweererezaamu ya online era gye tukyaliko. Abalokose balokose, abawona bawona, n'abawulira bawera. Weewaawo nga tulina bye tumisi nga batusobola kubeera ku mikutu embeera y'obulamu gadgets n'ebigenderamu. Naye ng'ate ne Mukama bawadde omukisa bangi, so twebaza Mukama. Mukama abadde mulungi. Oyagala nnyo love. Nga tetunnaba kuyingira mu kuyitibwa kwo. Agape love kye ki? Agape love. Kigambo kwagala kigambo kigazi era bwe tuba tusoma Bayibuli. Bw'oba osoma Bayibuli y'Oluganda oba ey'Oluzungu bitabuka kuba osanga ekigambo ekifaanagana. Oluzungu osanga love, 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 love. Mu Luganda n'osanga okwagala oba n'ayagala okwagala. Naye bwe tuddayo mu nnimi eza Bayibuli y'Oluzungu zevvuunula mwetoola nebiza mu Luzungu. Mu ndagaano enkadde etoola mu Lwebbulaniya, mu ndagaano empya etoola mu Luyonaani Greek. Kati mu Greek ne bakuyamba nti bw'oba osomye wano nti Luzungu love, osobola okugenda mu Luyonaani n'ogamba love yali kika ki eno. Gy'osanga agape, Philadelphia n'endala. Kakati agape love kwe kwagala kwa Katonda. Katonda engeri gy'ayagalamu yeyawukana kuffe engeri gye twagalamu. Okwagala kwe kuli unconditional, tekuliko bukwakkulizo.
akwagala oba oli mukyafu oba oli mubi oba oli mwononyi oba oli mu mbeera yonna gy'olimu oba oli muddugavu oba oli muzungu oba oli mumpi oba oli muwanvu oba oli mutono oba oli munene oba oli mugagga oba oli mwavu loza bwe mbyogera ebyo olabirawo nti ate abantu ffe bwetukyo si bwetwagala oyagala bwayagala abawanvu ayagala abawanvu bweoyagala omumpi oyagala mumpi bweoyagala omweru oyagala mweru oyagala omugagga oyagala era abaavu ababaagala batono kati that's condition agape love kwe kwagala kwa Katonda okutaliiko bukwakkulizo ayagala buli muntu nga bwali kwekwo first things first omusumba Dunstan yaani akulidde wa Dunstan Kagwiza banzalira Nansana banzalira Nansana omwami n'omukyala Ssekitoleko bonna baagenda bawumula nzalibwa mu famire nga nina mubaganda bange nga baabo kiri nga mwenda nga gwe wookumeka tuli muna tuli waliwo besamanya baali bakulu bange mu maama ne taata nze mugalanda nze w'omusanvu naye taata yali nayo bakulu bange abamu besaala banako naye benalabako baaliyo nga babiri abaali batusookayo then nayo ne katooka nga akangoberera oluvannyuma lwa taata okuwummula bw'otugattamu awo ne tubeeranga kkumi ndowooza kkumi n'omu efamire mwenzaalibwa kati nakulira banzaalira Nansana ne nkulira eyo ekyokangira nkikomyawo kuba ombuuzizza wajenva neme kulandagganga mubuulizo mu maka mwakula muli balokole tetwali balokole ebyobulokozi tetwabimanyako yadde nga tukula era paka emyaka nga gigendedde nno ddala amaka gaffe obulokozi tekyalimu kubanga nze ndokoka ndowooza nti ojja kimbuuza ndokoka mu 12 nga ndina ku university nga ndina ku university nga nsoma amateeka ate nga nze sinnaba twalina mwannyina fomu yekka yali omulokole mu biseera ebyakusooka nga mukyali bato nga tu ate naye yalokoka era naffe tukuze gwe nyinza okugamba yali first fruit omubereberye mu kulokoka baamuyitanga an naye yawummula era ndoza yatusabirako naffe okulokoka yeyasookera ddala kati abasinga obungi ne bayingira after me nga mmaze okulokoka naye kati ate ekifaananyi kyenkwadde nti nze ndokoka mu 12 kakigeza emyaka gyonna egyasooka ebyolokoze nga tewali ayogera ku Katonda nga ku sande teri kusaba sande twasabanga naye nga si kwekw'okulokoka si kwekw'obulokozi infact ekkanisa eya Anglican Church Nansana ku ttaano taata wange omugenzi Ssekitoleko ye yaloota okuzimbibwa kwayo kati yalina mikwano gye abasajja abaali abaamaanyi ebiseera ebyo n'agabana nabo era ekkanisa eyo n'ezimbibwa kati Ssekitoleko abali Nansana olwaleero abasinga tebatumanyi kuba twavaayo dda abasinga tebatumanyi naye ng'ekkanisa eyo nzeeyo waffe yagiroota era ne batandika ogizimba si yagizimba naye yagiroota era naye n'abaako kuba atandika kati twasabanga ssekukkulu pasika ezinnaku ezimanyikiddwa mbu muyino genda kukyagigende maama yayitangayoko naye nga tetubiriimu nnyo era bwezi kiwetwali kyekya ekyakusindiikiriza okulokoka kikyeweegomba okulokoka kwange nno kwewuunyisa kubanga si tewali kyenyinza kugamba nti nakyegomba tewali nakyenyinza kugamba nti waliwo omuntu eyankwata nankunya nannemerako nannemerako ngolwaire bwe tugamba nti ntambula ne mukwano gwange mulokole annemeddeko okumala ebbanga eddene paka lwe ndokose kubanga enda okulokoka nga ndi ku yunivasite ate twalina mu tayimu yakuwummula naye lwakuba abaana bebaagendanga ekanze saayagala nga kuddaka nga nsigala mu hall nembeera mu bwomu nga njagala nnyo okubeera obwomu kati nalinanga tivi nga ndaba tera okuyitayo nendaba ku babuulizi b'enjiri omusajja yabuulira njiri ku tivi nategeera erinnya lye luvannyuma nnyo nali simumanyi nenda okukkira mu ruumu yange ku tivi eya yunivasity kati bwonkeberanga bwokebera banoga ki ekyakuvuga oba bwali bulumi oba byali bizibu oba bwali bulwadde oba kyali ki tewaaliwo mukama yansaasira busaasiza ebiro nga bituuse bwe ntyo bwe nalokoka ekitegeeza oyo yakwatuza eyanjatuza yali mubuulizi ku tivi tamumanyi nange nali simumanyi bamuyita ani oyo erinnya lye nno mukama nyambe ngezeeko ndijjukira kubanga oluvannyuma ntandika okulaba omwami oyo ku tivi zino kati olwo ndokose ngoberera ababuulizi ku tivi erinnya lino nalifuna naye lingenzeeko but I remember mwami muddugavu black american
Black American linya ligenza ati sagara kutwaira nyo kudi. Mm. Pale kisero diju kila biso olo kumao. Mm. Te yali nyo goita ali popular chiri yao na inga atenzi ya mbuba. Nengi linya lina li grabbing. Awe lina nila. Yotu na wati na kasera. Tuka stawa uli lize njiri. No gamba. Na yofu kamira au karumu kange. Mm. Kapeti. Ya gamba. Katina uli la msaji yogo ya buli la. Bwe yakola altar call. Bwe yaita avalo koka. Mm. Munda mutima kwa ngine mpili nanti. Singa ambade mchache yoyo. Mm. Nangi nandi wade ntambla katinga ngenda. Kwa ngaluwe chatu kwa kumutima kwa ngenga mnuliliza. Ya buli la maziga negamu yita muna. Nenkwati kwa hako nengamba singa ambade mkanisa. Mm. Eyo. Nandi wade nangi nkola chie. Ntambla nga ngenda anga bali. Katina nganzi nchukole ni wanawende. Nenfuka mirao. Boyabatu za nange nenja tula. Mulungereza. Mm. Ah. Katonda nanzala. Kati ofuna di ekanisa mwosabira. Ekanisa mwensabira kati ogwo 12. Mwensabira oyogera kweyo je nayingira mu bisere ebyo. Mm. So si jensumba kati kwabula mwensabira. Mm, bisere. Okay. Mm. Bisere ebyo 12 naloko kanendo ogenda mu kanisa. Nalimu gayavu. Na eju kilolso. Lukuwa nalindo kukede ku TV. Kuma hivu vila no mtu wako watu za. Mm. Kupira koche vaita follow up. Jantu kede mchachi wasabi wakoze ichi. Katinzo lukuwa nalukupira ku TV. Kili na yamanya na kumanyanti ndo kose. Mm. Katine mbele langa sirila mtu wandiko wasabi wagenzi. Wa... Katina sigala mga mbele mrumi yangi ne kusande. Ne mkwata Bible. Ne nsoma wali wa mkwano kwa angerumet. Wa angereta angabu devotional books. Nga ambusoma. Mm. Kusande morning. Ne nzila wane nevaka. Na lwida odalogena mu church paka walu mkwano gwange yali muwala na ndi na msinka na ku high school emengo kazumu musanga ku campus na ngamba jangu jangu tusabe ku church na mpita yatenge kanisa yali esumbibwa tata we bamita Dorothy kakati nengenda church eyo ngabajiite bisere bali bajiita ku Kesa Community Church opposite Mengo Senior School wali na kulabi Kesa na mpita nengenda ye kanisa jena soko genda mgomu lakoli. Ida ye kanisa mwenemala akabanga akawira mkama mwiansi nka na ugumbi. Nobele mungo uweleza? Mwenalina akaji ingila saweleza au na ila namala akasera katono msumba na mpita na mpamba. Mm. Yesoka kunga amba kumuvunu lida. Katoloku wana ringa manyide nyoru zungu. Yanga amba muvunu lida ni msaba. Ya yogele Uganda nzinzize muluzungu. Nangamba na yetu li Muganda lwacho ya gala nzize. Kati yena alime na muluzungu nzinzize muluganda. Nasoka na mbita wani la mune imu kama nyambi kisa. Nechinku hata mangu after probably 2 or 3 weeks. Mm. Nitaani kuhu flowing na ye. Kati natani kakumuvu nulila. Mwamudi za muluganda. Then waita mubisere vyo. Mbisele vyo simanyo vangenze maso gao vyo enzo kwa galo kumbuza. Nemo visele vyo ngancha vunula. Mm. Kama yansa nganzi vunula wali wakampite vunula. Full time ministry. Na yenga wano watandikira okusabira au. To ina chino abalala abalo kule cheba ina nti woyingira mukanisa obako newe gomba. Newe gomba abayimba, newe gomba abachi. Mm. Saa chilina. Ila na ingira. Na, Waingira ngoli church goa. Yes, ndi church goa. Jukila na akaloko. Mm. Sibiru demu nti mwuramu church no laba kwa yeri. Engeli jewele zamu no laba mboli zoli wabule no tani kukuwa kubiwego. Mm. Jukila mbadesi gana mchurch. Mm. Katwe na janenzi jango muombe. Ntula mabegeri. Na ntula na mpuliza meseji yanga tewali chene mgomba. Atene church mambi yali nto. Church yu mbise. Mm. Yali nto nga siye li munyo. Yali masa masa. Yali sikiriza. Yali kuagaza. Obweleza. No, it was a humble church. Kati nga mungeri yoku banti yesikiriza nga si chechi tuchoka nti kwa atako mangune kusikiriza upi ingilo kuhedeza. Mm. Kati plani yangi yali ya kutula nga umantu omulala. Ila msumba boyampita, msumba pita sozi. Boyampita okumuvu onu ila meka ula. Na hii ya kumaki ingata ya kula bacha? Sima njina yendo oza. Mm. Kaniso lukwa yali nto. Nali, I was a young lawyer. Najja nganga ekisibo kibere ekitono omuntu omupya bwabajjamu omumanya era omulaba. Mm. Kati najja nga nyamba da masuti gange nga njagala okwera smarti bichi kati nagendo zula nga ate abanetolodde nyera sibamba ziba masuti so ndowooza nti I stuck out. Mm. Ndaba mangu naye ate ekirala muwala we yali yampita
Kati lango mtu bwenjo gena na yao amangu mangu yali mwalawe. So chamu angu ila ukundaba and to notice me na ante gira na manye rinyari ange na manya katiwa ya manya anti insomye mateye kando za na manya kationo uluzungu alute gira ate muganda ndo za navi gata gata nete charities buo kundaba kwa congregation ya Linton nesegeza teli walala wanawe wawelezo kuja kwa kufunula tewali nasoka kufunulo kunga sinata anika kubulida zera saa ingila kumu uweleza bulala department inda tewa tagala tagala wategeera mangu ddala Katonda. Naye sinza na government nategeera mangu. Olokuwa ekyo kye yangamba jangu vunule. Saloza ku option endala. Naye kye nyinza kugamba nti mukuvunula natandika okunyumirwa ekigambo. Natandika okunyumirwa experience y'omubuulizi. Because bobo vunula actual obeera obuulira. Obuulira abo abawulira olulimi lwo. Okujjako nti ebigambo bitoola mu kamwa k'oli. Samoni y'oli. Naye nga natandika okuwulira nga anction. Ekisa n'amafuta agavuunula nga mpulira ng'omubuulizi nange kennyini era musumba ye kennyini atandika okunyumirwa nga nzivuunula n'abantu batandika okunyumirwa nga nazuula nti omuvuunuza kukyala abeera mubuulizi kati impartation nzikiriza nti impartation y'okubuulira bwetyo bwe yatandika okugwa ku bulamu bwange nga nzivuunulira omusajja wa Katonda. Kansoke nkubuuza ekibuuzo okuvuunula nabo buweereza bubeera buweereza abasinga tebakitunuulira bwe batyo naye buweereza nnyo wadde tojja busanga mu Bayibuli nti mukama defini nzenga naye kati bw'obeera nga oyogera ebigambo omuweereza wa Katonda by'ayogera nga gw'obituusa ku muwulize obeera mubeera ng'ababuulira ababiri so ofuuka mubuulizi gwe kennyini era bwe bukulu bw'omuvuunuzi obutajja ku kituuti nga tewasabye ebanga wabizannyiddemu kuba bali abatawulira lulimi lw'oli bawulira bw'obyonoona okyonoona bw'okikola obulungi gwe mubuulizi waabwe. It's a powerful ministry era babuweereza nnyo atulaba ku Star TV emunyenye egwanga nayo atulaba ku program okuyitibwa tukyalina omusumba Dunstan nga tunyonnyola okuyitibwa kwe era atubulidde nti ye engeri gye yalokokamu yalokera ku TV teri muntu yajja n'amugamba nti kati nkwatuza yalokera ku TV era n'okujjukira omuntu eyamwatuza ku TV tamujjukira bulungi amanya naye nga bwatyo ye bwe yawulira enjiri kati musumba ovunula ekiseera kituuka Katonda kuita otegeera otya waliwo kyengendo gatawo kati nzivuunula bwe nava ku law school saafuninawo mulimu ngenda kuddaka awo olw'ensonga otegeera saafuninawo mulimu si lwakuba nti emirimu tegyaliwo naye ndokoka nkyali mu university ngenda okugenda mu internship ya mateeka ngenda okufuna olwo field experience market experience ya lawyer kati experience gye nafuna mu internship teyanyumira nnyo mu ngeri y'okukwatagana n'obulamu bw'omuntu alokose saagala kwatakinga bannamateeka kubanga eyo fraternity mwe nava naye mu mateeka ng'osanga waliwo ebintu ebirimu amakoona mangi by'otandyagadde okukola gwe ng'omulokole naye jjukira bw'oba okolera muntu bw'aba akutumye mukamaawo either mugondere oba ojja kukoonagana naye kakati mu internship nazuula ebintu bingi n'ebintu bingi bye nayitamu ne nzuula nti amateeka kye bayita practice okubeera lawyer agenda mu kkooti n'owoza emisango n'owoza saabala n'ebintu nenda nga sijja kisobola okujjako nga nze neekozesa kati ne nsaba mukama ne mwa mukama ndi mulokole sijja kugenda mu profession eno kuyiiya kujira kupanya nandi kisobodde singa nze neekozesa naye seekozesa siina kapita eyo sirina law firm yange ne mwa mukama sijja kukola legal practice njagala ompa omulimu nga nkolera kitongole oba kampani oba mbere kampani lawyer oba kampani secretary nga ebya practice sibikola ki tobikola kati firm yennyini gye nakoleramu internship mpa omulimu ne ngugaana tekyabasanyusa wabeerewo n'abalala basatu abampa omulimu nabo ne ngugaana nabo tekyabasanyusa embeera ngiyitamu okumala emyezi opportunity ejja n'ogigaana kuba zonna zaali za law firms ng'olina w'ojja something for a living ng'enjala ennuma I was broke nali mwavu nali siina naye nga nina resolution gye nakoze ne Yesu ne mugamba sijja kukola kijja kulumya mutima
sijja kukola kina nga Yesu omwagala Yesu mwagala mu buto bwange na manyi sijja kulimbira mirimu sijja kuyiza mirimu sijja ate sagala kujemera bakama bange abana abansasula omusaala kati miezi munane nafunira mu emirimu ena jonna ne ngamba nedda ningo bwavu kulima ngambera na waka nembulwa ezinyingi z'ekibuga obo kyalira omuntu obo bwentyo bwe nali naye nina ekintu kye nali nsabye mukama mukama olunampa omulimu gwe nali lakaindi gwe nali namugamba ogosaagu noonyasa gusaba saabu kolera na interview gwajja miraculously nina details zao zenja okubuuka naye ngufuna omulimu ogwo mukama okumpita gwe yansanga nkola kati connection eyo gyenjagadde nkuleetera nzira kati omulimu ogwo nagukola emyezi musanvu nafuna omulimu mu kitongole kya labor rights wali bakiyita platform for labor action parliament avenue nga nze lawyer waabwe kati ngukolera emyezi musanvu ngo nkyakola kiri kye nkugambye nzivuunulira omusumba wange ninda ku chachi ngabala nzivuunula kati myezi omwezi ogw'omukaago gw'omulimu ogwo mukama wangambira nti naye nkwetaaga ekisinga ku kyompa time gyompa ntono temmala mu kirooto through someone oba yayogera n'omutima gwange mundeeri ekyo kibuuza abantu abasinga kye bibuuza mukama ayogera atyo owulira otya tekyali kirooto teyali nabbi ayogera nange mundeeri ne mmanyi oyo katonda yayogera nange nakati kikya neewunyisa kubanga nali muto mu by'omwoyo nzira ye emabega nnyo ne neewunya mukama nategeera nti eddoboozi kyokka nalitegeera saawaba kubanga emyaka egiyiseewo gikakasa nti saawaba kati mukama ngamba nti ebiseera byompa bitono njagala ebisingakaawo wadde emirimu egyaliwo nga sigiraba kiki ŋŋenda kukola kubanga mu saavisi nabeerangamu ne nzivuunula outside services ng'era siraba naye nga yaagamba nina kye nkwetaaza ekisingakaawo kati office nenjiwa notice yali bidi esatu November office nenjiwa notice anytime I'm leaving nenji fuluma na bawo mwezi nebakayana nebanyiga nebanyongeza sente ebintu bingi ebyali wawo tekugenda kunta tichali changu kuba nina emirimu gye nali nkola nga atenze nze kajikola mu kitongole ekyo nalina meeting enene gye nali ntuulako biseera byo nga bareforming a National Social Security Fund NSSF gy'omanyi olwaleero n'engeri gy'eryorganized omanyi NSSF wekyo si bwe yali mabengako yali nvumbe yali mbi bintu by'owulira nti kati abantu bafuna sente zaabwe mangu we bazeetaagira biki byava mu process eyo meeting eyo gye nali ntuulamu it was a huge process yatuula n'egenda on for long kati nze nakiikiriranga organization yange meeting eyo kati bambi tekyabanguyira kunta olw'okuba nali n'emirimu gye nkwasaganya egizitowa naye nga mukama yali ayogedde mukama wange yali mukyala musiraamu kati ne saagala mugendera nnyo mu byebuzi bantya nti mukama ngambye nga omunnyonnyole katonda naye mwatu yamala n'akitegeera nga si kimugambye kati mbawa notice omulimu ne nguvaako mu December 2023 kati nyingira mu full time ministry clean January 2024 wentandika okubalira obuweereza bwabwe bwa full time olwo full time ng'okyali mu kkanisa omu nga kyokola ovuunula nzivuunula ebiseera ebyo kati olwo nga mbuulira n'okubuulira kuba musumba bwe nali nga sivuunudde ng'amanyi okugamba nkyaggwa obuulira olwo nga kugambye nga ku lwa mukaaga we ŋŋendera mu full time ministry nga ntandise okubuulira mbuulira ate nno mwattu nange nga binfubutukamu ne neewuunya naye nga olwo nali ntandise okubuulira kati nga bwe mba sibuulidde olwo ne muvuunula bwe mba sivuunudde olumu nga mbuulira bwe ntyo okuva we wayatula okutuusa awo mukama lwayogera naawe ove ku mulimu kyekyo ekiri remarkable ky'obeera awo n'ogaa kino tekisobola kyerabira mu bulamu bwange okuva lwe nayatula paka mukama kumpita ekiri remarkable ndowoozaera ebisinga biri awo mu transition gye njegeddeko naye neewunya okulungamizibwa kwa mukama nga bwe njogedde nti nali sirudde mu bulokozi nali sisumbiddwa bbanga liri awo
okubanti na uli dobozi ya mkama mbisele vyo. To me that's very remarkable. Kwa mtu ya nata ambu dene katonda. Baweleza katonda. Echintu chokuli dobozi ya mkama chikulu. Chikulu. We cannot overemphasize it. Elaba njiba wabi. Lwansongeyo. Abakoze nsobi. Lwansongeyo. Kuba yaloza ya uli la katonda. Ngati ya uli la katonda. Oba te ya uli la katonda at all. Nga katonda yogera na ye. E buliwendo zanti nali muto nnyo mbyo bwoyereza obyo obyo bloko zinempule dobozi lye mu kisere ekyo to me that's very remarkable ndabe ekisa kya Katonda ekitali kya bulijjo nyamba okumuwulira mu bisere ebyo ekirama ebi kyenyinza okwogera ekyokubiri ye feva ya Mukama gye yali ampadde engeri Mukama gye yali ampadde omukisa mirimu gye nkola nandezaako ku sente natula kino nkigamba bannakkanisa bange omulimu gwe nali nkola gwampanga omusaala ne meeting eyo gye nkugambye natulangako yansasulanga buli lwe natulanga mu meeting eyo emirundi ng'esatu mo than your salary my salary ninga meeting nyitudde mu for 2 hours buli omusaala gwa mwezi kati nalaba kibaita feva ya Katonda ate nina kyenzijukira nti omusaala gwange gwasooka naguwa Mukama ng'ekibereberye nali nawulira omuntu abulira ku first fruit nenga ebintu bya Mukama bino bikola mbu okuwa Mukama ekitiibwa n'ebintu byo omusaala gwe nasooka okufuna naguwa Mukama amazima ga Katonda nalaba okuganja kwa Katonda nti nasigala nfuna omusaala gwange emyezi egyaddako naye nenteekebwa ku meeting eyo ng'empa ssente emirundi esatu more than my salary kati nali ndi ya sente za tulo na aliyo kajja mpite kati ebintu ebyo bibiri nga kiba kizibu okuva wano wofune nyingi woba toli muntu awuliza dobozi ya Katonda ndani badde lutalo katoloma di ro crossing over okuva mu kuvunula okuvunula basinza na kugamba nti there was a definite date, definitive time. Kwanga chali transitional na ngabwe ngamye nti natandika ngo okubuulira musumba nga ngamba okubuulira ate nga bwe muvunula ate ngamba okubuulira nga bwe muvunula. Naye ndoza wenki era newe namale ekiseera nga tukole ekyo naye ndoza wenviira ddala mu kumuvunulira natuuka na nembera ordained nefuuka omusumba w'ekkanisa eyo. Je satandika omusumba oyo kuba ye mubuulizi wa njiri Pastor Peterson Sozi era mwebaliza nnyo Mukama simanyi basumba bameka ayinza otandika ekkanisa e Kampala n'agikwasa omulala naye nga omwami oyo yagamba nze ndi mubuulizi wa njiri nasaba dda Mukama ampa omusumba kakati gwe oli answered prayer yaffe kati natuuka ekiseera n'ategeka ordination ne banjawula n'ankwasa ekkanisa kati bwe nfuuka senior pastor w'ekkanisa kyokka nga n'omusumba wange ali omu olwo nalekeraawo okumuvuuna naye nga sirwakuba nti nali oba malala oba mpulira kinsuseeko naye kati olwo waliwo n'abaweereza abalala abakuze kati ate nga nange bwe mba mbuulira nange ninaakola ki anzivuunulira naye nga wekyetaagisizza omusumba wange nga muvuunulira lw'aba abuulidde kuba naye wadde nafuuka omusumba w'ekkanisa yaisigala nga naye abuulira olumu naye nga nabuuliranga emirundi egisinga kati transition olw'okuba obuweereza n'abaweereza baali bakula twesanga nga Mukama alina abaana baayimusizza nina abaana benzukira abaatandika okunzivuunuliranga ebiseera ebyo olumu nga naye bamuvuunulira naye nga bwabeerawo ekyetaago nange nga nsobola omuvuunulira it was a gentle transition bwekyo so omumwe watandikira okuba nga obuulira okuba nga osumba okuba senior pastor watandikira awo ekkanisa yagenda n'ekyusa erinnya yavaabwe najyegatterako nga bagiyita Bukesa Community Church bwe nagiviiramu ng'erinnya lyakyuka giyitibwa Capital Community Church nakati ekyaliwo emmenga awo opositeseniasku otuukadde okugivaamu ntuuka ddi emyaka 7 nga giggwako Mukama ayogera nange emyaka 7 nga mmaze okubeera waawo katwala 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010. Sali na plani ya kuvaawo
na ye mkama atani kwa kungamba oluvanyuma lw'emyaka ejo mwaka ogwo musanvu. By the way mkama yakola nnyo nange, yakoze nnyo nange mu sevens ikuba n'okuva ku mulimu gyali myezi musanvu. Gyali myezi musanvu nalindo omulimu gw'enjagala emyezi musanvu tejawera munana gyali musanvu nalindo omulimu bwavu na kunuma bwe nafuna omulimu nengukolera emyezi musanvu. Bwe ngenda mu full time ministry ne Pastor Peterson Sozi nali naye emyaka musanvu. Ogwo musanvu guba gugwako mukama nangamba nti kati gwe bawana nina ebintu bye nali nsabira kati ebiseera byo nga biringa ebyekuttebwa ebiti ng'ate bulijjo ndaba mukama nyamba. Embuza mukama kyokiki bulijjo nyamba onziramu twetaaga okukola kino twetaaga okukola kiri twalina church plans kati zimu nempulira nga zislowinze down kama nangamba nti nedda obuddebu wano buweddeko saina plan yevaawo kubanga abantu nali mbaagala abantu banjagala be bansumba be bampa obuweereza beba buli kimu kyatandikira awo. Mukyala wange abalinako oluganda mukyala wa Musumba Sozi ye yasikira maama wa mukyala wange so to speak ye maama wa mukyala wange aliwo so it was even family kati omuntu yenna alowooza nti bakagwisa yayagala okulekawo bali tekikyali mu birowoozo byange n'akamu era pulaani zange zonna zaali kanisa yaffe obuweereza bwaffe bugejja butya tugulewa tweyongereyo tu bwe bityo mukama nange yansurprising kati bwaŋŋamba nti ebiseera byo biweddeko wano konze kale saakayanira nnawulira eddoboozi eryo era eryayogera nange nga limpita mu buweereza nga eddoboozi lyerimu Musumba Sozi ne ndyoka mubuulira ebyaddira kanjira nkomawo okuba tonnabimbuuza saagala kubuulira sitore ntambu kati olwo maze otambula ovuddeyo otandika otya obuweereza obubwo? Bwe ntambula wano nina ekintu kye njagala okwogera ekikulu kubanga waliwo abantu abatulaba nga oli ayinza okuba nga musumba oli ayinza okuba nga muweereza ayinza okuba nga mulokole nga yandyesanga mu kkoona oba mu mbeera eyinza okumwetagisa okuyitamu kye nnayitamu. Ekyo kyonna detail gye njagala okuwa wano nkulu nnyo kubanga abaweereza abasinga tebamanyi ngeri ki yakwawukana munne omusumbawo oba abadde omusumbawo. Ze ntalo z'owulira mu makanisa nti kanisa yayuliseemu omuvubuka musumba muyambye amukuziza mwadde ekituuti kati akubagana ne musumba we kati alwana ne musumba we kati ali mu kusika bantu abatwale kati ali oba mukama yamugambye agende n'akeera bukezi n'adduka nga tasiibudde. Ezo ensobi zitawanyiza omubiri gwa Kristo ziveri sitaani. Njagala kubuulira abantu abatulaba kulwaba abatulaba n'abatuuliza abayinza okwesanga bayita mu mbeera gye mpitamu naye n'oba togiyiseemu gye nayitamu n'oba togiyiseemu naye ng'osobola okuyamba ali baagiyitamu process gye nayitamu mwattu tewali na muntu yagiŋŋamba nakati era neewuunya mukama yanoŋŋamya n'omwoyo w'amagezi. Mukama bw'aŋŋamba ebigambo ebyo saamalaga baamuuka nti mukama ŋŋambye ŋŋenda nkutemu bwange bannayi ŋŋenze nagenda ne ŋŋamba musumba n'omukyala natuula nabo mu ofiisi ne mbagamba nzeyi mukama ŋŋamba bw'ati. Teyakikkiriza kubeera yali takisuubira tekyamuyisa bulungi era nga tomunenya naye namugamba nti ye process gye nasooka. Process eyaddako ne mpita abakulembeze ba departments ne mbagamba mukama ŋŋambye nkole ki nve wano. Process eyaddako ne mpita abaweereza bonna jukira nze senior pastor kati nga nsobola okumiitinga nsobola okuyita meetings zino ne mpita abaweereza bonna ne mbagamba bannange ŋŋenda. Process eyaddako ne ŋŋenda ku kituuti olwo eri ekkanisa yonna ne mbagamba nkola ki ŋŋenda. Era bwe namalirayo process eyo nga n'obudde bw'okugenda bukoze ki butuuse. Mu kino omuntu atuwuliriza era atulaba kye njagala ayige muvubuka muwala mulenzi oba whoever you want oba muntu mukulu naye ng'olina omusajja wa Katonda gw'oweereza naye tomalanga gadduka gagenda togenda nga nti olwokuba mukama akugambye n'otasiibula oba n'otayita mitendera mituufu obeera weetaaga okussaamu ekitiibwa abayimiridde naawe ne bakkuza okutuusa awo ne bakusumba okutuusa awo bassaamu ekitiibwa ng'obasiibula. Ekyokubiri kikulu nnyo okubasaba bakusabira omukisa
bakute mu mirembe kati nze msumba sozi ne mama ne kakati tunyumia tuseka tuli in charge tuli in touch era events za feza dako nga ntandise buno obuweereza kati wendi mu nga muyita najja kuba navaayo mu ngeri eyo kati abaweereza abasinga obungi kye batakola. Ate ekintu ekirala bwe nalimba mu kkanisa eyo sirina bwe nagamba nti ngoberera. Sirina waliwo abangoberera abatone nnyo era nga abatone nnyaabo be batone nnyo era kubamu abajja mu kkanisa eyo nga nze njisumba kugamba ng'omuntu gwe mmanyi ng'omusumba waabwe ye nze. Kati era nabongera oyinza obba nenya kitono ng'oli akugamba nenze omusumba gwe mmanyi ye musumba Kagwisa kati waba agenda naye ate era be batono nga mbabala ku mukono gwange tebaali bangi. Naye saayitako mu bantu kukuyeekera nti jangu nange jangu nange jangu nange ekyo nkyogera ng'eggulu liwulira. Kati process ezo nkulu nnyo zitaasa obuweereza zitaasa omuweereza omuto zitaasa omuntu yenna awulira nti alimu okuyitibwa n'otagwa mu nsobi n'otatomera n'ota creating antalo n'ota dishonoring abaakuyamba abaakusabira n'oteerabira kye baakusigamu. Nze nakati nkyewuunya musumba Peterson Nsozi okutandika ekkanisa n'agikwasa omwana omuto nti gwe senior pastor ate naŋŋamba kati gwe musumba wange kiri rare omusajja oyo yakikola gwe musumba wange era musumba Peterson Nsozi mukama amwongere omukisa omwami oyo. Musumba Peterson Nsozi yateranga n'ampita oba najja n'akwata sente n'azimba naŋŋamba eyo tithe yange musumba Peterson Nsozi kuba gweki gwe musumba wange. That man very different kuba ebigenda mu makanisa obimanya olwaleero kati ye bwatyo bwe yali. Kati otandise olw'okuweereza. Kakati olwo nvaayo mpozi nakuddiddeko mabega bambi ekibuuzo kyewambuuzizza ntandika ntya wambuuzizza kibuuzo. Otandika otya obuweereza buno obupya. Kati ekyo nakyo kikulu. Kati bwemba ku Capital Community Church bangi baateebereza era ne bamperekeza ebigambo nti wa agenze waliwo abamusigudde alina bamuwadde ssente simanyi aguze n'ekizimbe aguze ettaka amazima nga siina yadde ekikumi era church teyatandikirawo. Wambuuza natandika ntya. Saatandikirawo nakwata mukyala wange ne tugenda eka. Wa mukama yangamba genda naye yangamba nja kukulaga ekiddako. Byalinga bya Ibrahim nti genda mu nsi gye nnaakulaga. Kati nagenda nga simanyi wa gye ndaga, sirina kifo, sirina kisibo, sirina ssente, nga olwo ndi omusumba atalina kisibo. Era navuga emmotoka yange nga nvudde mu service esembayo gye nasembayo okubuulira, nze nabuulira ne nsibula abantu ne ninnya mu mmotoka tewali kye najja mu buweereza obwo ekyo kikulu. Saatwala bantu saatwala byuma ku bintu ebingi bye nalinguze bino. Navuga emmotoka yange ne nfuluma ne tugenda eka. Era Sunday ezaddako nga tusabira ku Prayer Mountain Ssegguku nze ne mukyala wange oba awaka nninda mukama ngambe ekiddako. Oyo yali October 2010 mwenfulumira kati tuyita mu feeza eyo mu December mukama mwayogerera nange naŋŋamba nti funa ekifo ky'ojja okuyita prayer house oteekewo abatona abo abakunoonyanoonya mutandika okusaba nja kubuulira ekinaddako si kanisa wabula prayer meeting musabe otrainingirewo abatono boona oboolina obeeko byobateekamu naye nga si kanisa era abatona abo bwe bajja ne mbagamba eno si kanisa mbeegayiridde temuyita n'abantu nti eno kanisa tuzenze nammwe kusaba bammwe mumanyi nange mbamanyi naye temuleeta bantu betutakola ki betutamanyi eno si kanisa. Twafuna ennyumba ku luguudo lwe Nabulagala awo okulina na Pastor Kayiwanga yaakalina waggulu ne nteekayo ofiisi ne prayer closet yange wansi nga tugatta dining ne sitting room as a meeting place ne tusaba. Ekifo ekyo twakirimu emyezi musanvu nakyo another seven months patania seven ekyakola ki myezi musanvu mukama ngamba nti kakati mutandike ekkanisa olunampa erinnya Wild Restoration Center Church era netunoonya venue netunoonya ekifo wetunagiteeka netufuna ekifo St. Emma Road yawo wetuli netukisasula mukama n'agabirira abaali bakitegeka baatulwisaamu church twagironkingira wano wetwali ku prayer house naye a week later netugenda wali
So prayer gundi yetu ajirimu emyezi musanvu. Kati we mbikugamba kuddamu basically okulaga engeri gye twatandika munti te Charles Sudden nti olwava ku Capital Community Church n'entandikirawo church. Te Charles Sudden nti nalishuwa kye kiddako wajenda gano nalingobera bugoberezi dobozi changamba okola kye. Katonda kyagamba kyokola. Ekyegeeza okuyitibwa kwo kuba musumba. Olwo okuyitibwa kwange of course wenavira ku Capital Community Church nga mukama amaze okunfuula. Olokubaka kati awo ngamba yampitira eri era gye banfukirako amafuta naye kati olwo eno ye levo y'okubeera nga mukama anzikiriza okutandika obuweereza kati nfowarding olwo erinnya lya church World Restoration Center Church. Why agape love? Obuse emyaka nayo otuuse ku kinyumira okwogerako. Agape love ekisooka ndi muntu abulidde omulimu gwa Kristo Yesu ababuulizi kye bayita the finished work of Christ. Actually nga tetunnaba na kubuuza lwaki agape love. Agape love ejetya okubanga efuuka one of your teachings. It's not even one of my teachings now. It's my teaching. Oluvannyuma lw'emyaka gyonna gye nali mbuulidde ku Capital Community Church, then emyaka egisoose egya World Restoration Center Church, nga mbuulira Kristo, mbuulira omusaalaba, mbuulira Omwoyo Mutukuvu, mbuulira the finished work of the cross. Naye mu mwaka bbiri kuba ntandika okubuulira Agape mu February 2019. Mu mwaka 2017 mukama atandika okubeera oli awo nakkanyugira ekintu ekigambo ng'ebimu abireetanga kibuuzo nga olaba asonga ku kintu asonga ku love mu kibuuzo ekyo kyabuuzizza nga kikulekera ebirowoozo n'ebibuuzo kati mukama bw'atandika okukanyugira ebintu ebyo naitandika nga biwandiika mpandiikira akantu nenka ankanyugira kaneka wandiika naye nga simanyi kikyaliko 2017. Ekintu kye yasooka okundeetera kyali kikwatagana kukkiriza nti abantu engeri gye bameggannamu nnyo n'okukkiriza babagamba olina akalungi k'oyagala okuva eri mukama kukkirizakwo kati abantu batandika n'okumeggana n'okukkiriza yatandikira awo. N'atandika okunkanyugira ebigambo ebyogera ku kukkiriza nga ndaga nti abantu kye beenyumirizaamu ennyo ng'okukkiriza kwabwe waliwo ekikisinga. Era nangamba bwe banaazuula ekikisinga bajja tandika okufuna okuva eri mukama nga tebameganye nnyo naye tebastruggolinze nnyo ne kye bayita okukkiriza kwabwe. Kati omuntu omukama bwe yajjanga nkanyugira nga mbuwandiika simanyi nti bugenda nafuuka message. Kati flow eyo etandika okugejja mu 2018. Ebigambo ebyo nga biwera ngenda mbiwandika mu tablet yange mbiwandika kati 2018 abeera gwako mukama nangamba ogenda tandika okubuulira message ya love kati olwo ngamba ampadde ebintu bingi naye kye yasookerako abantu bameggana n'okukkiriza kwabwe bawulira gulinga gwe mutango gwe basasula okufuna okuva eri Katonda kyokka ye mukama nga ngamba nti ebintu byensinza okukolera abantu era ne bye nnabawa ne bye nnaba planning nga saabibawa lwa kukkiriza kwabwe wabula nabibawa era mbibakolerwa okuba mbaagala. Kati ekintu ekyo kyankanyuga walanye ekinkanyuga mu byandiko okukola ki okusoma nzireyo mu byandiko bye tumanyi Bakolinsi ekisooka 13 n'ayogera kwagala bwe mba njogera ennimi ezikola bitya bwe mba nnina ebirabo bwe mba nnina obunnabbi bwe mba nnina okumanya bwe mba nnina okukkiriza okusiguukulula ensozi nga sirina kwagala yanti nkula kuba buli kintu buli mubuulizi kye yeegomba olwaleero buli muweereza kye yeegomba olwaleero buli mulokole kye yeegomba olwaleero mukama akizingako mu Bakolinso 13 n'akireeta wansi w'okwagala n'agamba ekyo nebwoba gwe nabbi asinga mu kibuga nebwoba ozuukiza abafu nebwoba olina okukkiriza nga bw'ogamba ennyumba eyo situkawo ogende egenda nti naye nga tolina kubikkulirwa kwa kwagala kwa Katonda agape tolina kyoli toli kantu. Kati bw'amaliza eno wansi essuula gy'egendera okugerako n'agamba nti kati wasigaddewo ebintu bino bisatu okukkiriza essuubi n'okwagala
nti naye ekisinga obukulu mu byonna kwe kwagala. Kati message ya agape love evao. Awo Katonda waji kulagira nti kati agape. Nenda nkugamba mukama nangamba tani kusomesa abantu nti okwagala kwange kusinga gye bali kusinga buli kyonna kye balooza kye bayinza okukola. Kusinga essaala ze beewaanira mu nti basabye nnyonyonyonyo. Kusinga okusiiba kwabwe benyumiza nti asibye nnyonyonyonyo. Kusinga okukkiriza kwewanizaamu nti balina okukkiriza kungi nnyo n'olwekyo kyenvudde mbakolera kye mbakoledde nambuuza ku balokole ba leero ku bonna ani yali alina okukkiriza okwandeetera okuwaayo omwana wange. Who had that faith? Ani oba otegera kye ŋŋambye who exercised the faith mbawe omwana wange ngendo kizuula nga tewali. Wabula Yokaana 3:16 naye tugamba ffenna kye tumanyi naye nga kyatubuuka. God so loved the world. Mukama bwe yagala n'ayagala ennyo ensi n'okuwaayo. Kati si lwakuba nti ensi yakkiriza nnyonyonyo oba ensi yasaba nnyonyonyo oba abantu baasiiba nnyonyonyo wabula Mukama ye bwe yayagala ennyo ensi bwatyo. So naŋŋamba buli kye nkoledde abantu era kye ndikolera abantu kiva mu kwagala kwange gye bali so si okukkiriza kwabwe kwe baagala okwenyumirizaamu nti bakkiriza nnyo basiibye nnyo ate si lwakuba nti Mukama tayagala bakkirize oba basiibe oba basabe. Nedda, he is not against that. Kyagamba nti abalokole twawa bane tutandika okwenyumirizaamu ebyo naye nga tetumanyi nti ne bw'oba osabye n'osiiba n'osaba nnyo n'osoma nnyo Bayibuli n'ekyo ekisa Mukama yakikuwadde. Kati naanaga nti okukkiriza yes essuubi yes naye okwagala kwange kwe kusinga kuba tewali n'omu ku mmwe yasiiba nakusaba kubawa mwana wange. Bw'antwala mu Befeso 3 ate n'ayongera okuntawaanyi nnyo abantu bawulidde ku lunyiriri olugamba ndimanyi nnyo mu luzungu kuba mbuulira mu luzungu. Abefeso 3:2 now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that you think or ask. Eryo yayinza okukola ebisukkuluma ebisingira ddala ku ebyo by'oyinza okulowooza oba okusaba. Nantwala awo naŋŋamba kati bwe mba nga nina byenkola ebisukkuluma kulowooza kwo n'okusaba kwo ebyo obeera wabitaddemu okukkiriza kwo ate oba tewakirowoozezza nako oba tegera kye nkolaga tewakisabye tewakirowoozezza kyokka nkikukoledde. Kati bujulizi ki bw'ogenda okuwa? Toyinza kuba bujulizi bwakukkiriza kwo toyinza kuba bujulizi bwakusaba kwo. He does exceeding abundantly above all that you can think or ask. Because he loves you. Kitegeeza mu kifaananyi kitoli imu. That's because he loves you. Era bw'odda emabega ogenda ezuula nti context y'olunyiriri olwo kwagala. Kubanga otandika okunyiriri 13:16 n'alyoka agamba nti mbasabira Pawulo ng'asabira Abefeso that you being rooted and grounded in love nti nga musimbibwira nga munywezebwa mu kwagala may be able to comprehend with all the saints what is the breadth and the length and the depth and the height and to know the love of Christ that passes knowledge. Bagamba nti mutegeere okwagala kwa Kristo okusukkuluma okutegeera kwammwe that you may be filled with the fullness of God. Bwamalova ono alyoka agamba now unto him who is able to do exceeding abundantly above all. Kati olunyiriri olwo olukukola ebisukkuluma ebyotalooza byotasabye context yalwo yali ekola ki omusingi gwalwo kwali kwagala. Otegeera okwagala kwa Katonda okutaliko bukwakkulizo obuziba bwako obugulumivu bwako obugazi bwabwo n'obuwanvu bwabwo ojjula Katonda ate n'oyingira mu realm Katonda mwatandika okukolera by'otasabye nebyotalowoozezza. Kati nga kyaddayo kiri kyaŋŋamba nti abantu bayitidde nnyo okwenyumiriza n'abaweereza benkozeseza benyumiriza nnyo buli omu yenyumiriza nnyo mu kusaba kwe yenyumiriza nnyo mu kukkiriza kwe ebintu ebitali bibi naye ng'agamba nti baselebureetinga bo kye bakoze okusinga okuselebureetinga nze kye nkoze. Nze abaagadde ne mbasobozesa nze abaagadde ne mbawa nze abaagadde ne nkola banzigyeko amaaso kamera eri ku bo batunuulira ki kye bakoze era bw'ayimirira ku kituuti omusajja wa Katonda n'agamba nasiga nnyo Mukama kye yavampa omukisa nasiiba nnyo Mukama kye yavampa nasaba nnyo Mukama kye yavampa nakkiriza nnyo Mukama. Sitori n'ekyuka naye ng'abalokole kati tukitegeera nti waliwo ekyakyuka kati agape love eddayo nekutunuuliza amaaso go ku Mukama ensibuko ya byonna nti buli kyakoledde abaana b'abantu n'ekkanisa because of his love. Biki by'oyinza okugamba nti no transition eno okuva ku prayer meeting okutandika word
World Restoration Center. Is there any challenges? Transition. Ezimu era zeziri obvious nti ekisooka nga sirina kisibo oba kiyinza kuyita kisibo kinene naye otandika echurch olina okufuna ekifo olina okusasula ebyetaagisa that's the financial side the financial bit naye era ye story ya buli muweereza wa Katonda ekyo ekiwonvu akiyitamu the financial challenge in fact mubiseera ebyo ebya transition siyinza gamba nti nalina any major challenge munsi y'omwoyo spiritually speaking nali ntambula ne Katonda tusaba mukama alinange empulira okuva gyali nekat meeting the needs at the time kino kyetaagisa kanisa yetaaga ebyuma yetaaga fanicha mwetaaga offices mwetaaga biki jukira gye nava siina kyenneetikka naye nga byetwalikayo byali biwerako naye siina kati nga tulitandikira ku zero gye ŋŋamba nti teyali zero kuba twaline Katonda kati ke kachallenge kukaaka aliwo mu transition otherwise omwoyo wa mukama yaliwo ekigambo nga kiramu mukama natandika tugattako abantu mpola mpola era netunywererawo awo mu kifo ekyo sijja kugamba nti waliwo challenges endala ezisukkakaawo no ebisigadde nothing out of the ordinary. You've seen God's love. Achievements ki ezo z'olabye mu World Restoration Center zosobola okugamba nti Katonda okuyita mu World Restoration Center akoze kino ne kino kyakoze eri abantu naawe obulamu? Wow, bingi bingi mukama abadde mwesigwa. Ekisoka ebintu byenzijukira byenyinza okuyita maybe amangu ennyo of course ekisookerwako ekisinga obukulu at individual level ndabye mukama ng'akoma ku bulamu bw'abantu si mu ngeri y'ebigambo nti ng'omusumba bwekimwanguyira okugamba bannange ojja kuweebwa omukisa abantu baweddwa omukisa naye ndabye mu myaka gyange mu World Restoration Center nga nakati bwe nkyalaba ndabye mukama ng'awonya abantu endwadde ezitawona ezitawonyezebwa ddagala ezitawonyezebwa basawo testimony z'abawonye siriimu ziri nnya testimony za mukama baawonyeza kansa bemmanyi baawonyeza kansa tukoze crusades mu bifo ebyenjawulo ne tulaba abalema abatambula abazibe b'amaaso abalaba amatu agagguddwa abaggibwamu ebitundu mubiri n'ebizibwamu mukama n'abibazaamu ndabye ebintu ebyewunyisa mu buweereza twakolanga conventions awo ku chachi ze twastopinga abasumba ne bajja okuva mu bitundu ebyenjawulo makanisa agenjawulo ne bazimbibwa nga tusimba omulimu gw'omusaalaba nga beewuunya omusajja ono ng'ayogera ebintu ffe tusoma baabuuzanga ne tusoma bayibuli emu omusajja ono gy'asoma nga tutinkuula ebintu awo otegeera nti mukama akuwadde ekisa nga tutinkuula ebintu nga biri mu bayibuli yaabwe nninyirize basoma bulijjo naye kati nga babafuluma owulira oluvuuvuuma naye musajja ono bayibuli gy'asoma naffe gye tusoma tuddeyo naffe tusome busomi kiki abaweereza baweddwa omukisa nga bagoberera obuweereza bwaffe abantu bawonye abantu balokose nina ekintu kyenzijukira mukama kyeyaŋŋamba okukola ekyali tekikolebwangako Uganda ne wano kaakati ndowooza sinnakirabanga ogyeko kati abasajja ba Katonda balina ttivi ezaabwe naye mu mwaka 2014 mukama atugamba okugenda ku ttivi tugenda ku ttivi ku Lighthouse nga tulina programu emu waayitambale programu emu ku ttivi eragibwa eddakiika 27 waayitambale n'ambuuza naye onakyusa obulamu bw'abantu kumala bbanga ki ng'olaga 30 minutes per week olwo programu eyo yalinga ku Sunday ekiro naŋŋamba essebo kati buli wiiki ojja kulaganga eddakiika 27 ne wiiki olaga eddakiika 27 n'ambuuza samoni mmeka z'olina nga mbulira ekigambo ku Sunday ne mbulira ekigambo mu midweek emirundi ebiri kitegeeza nga mu wiiki ninamu samoni 3 naye ng'owaayo mu wiiki nja kuwaayo seemu tewera kitundu kyayo kati naŋŋamba olituusa ddi okukyusa obulamu bw'abantu naŋŋamba kati njagala okkirize ogende ku ttivi ennaku 5 mu wiiki ekyo Uganda nga tewali yali akikoze ku basumba be Uganda 5 days daily
Elanga tuwa manjira chila wakubanene abebweru abali kuzi TV za Fair Lighthouse wa Joyce Meyer wa Benny Hini wa Creflo Dola baani babi lako Monday to Friday na ye Uganda abasumba nga tuwe lako lunakulu mulumu elanga umanya Pastor Gundi abe lako Lighthouse kurumu kaga kusawa zino chobichita nga chigenze Gundi abe lako nga wetu chobichuli kati ngeenda ku Lighthouse na imba gamba njagali na kutano ebanzi kiliza baka ya nangava manyona alesu olwali asaga ninganza mkama ya kozeche ya ngambile dobo ziriri nemba forcing her to believe me ngeza hako kufunza marketing agent wafe ya wabwe yaja ya liyayo gira ne general manager at that time mwami muzungu Reverend Gary ya yaja umuwala na jana agamba anti kema nzikiri zandi mwaga la kugenda na kutana kofife tugenda na kutana katumunga chala studio editor bange in fact omuyono kumusajjone yali yali akola ku programs zange bisere ebyo nasanga ngabategekera umwana aduka na gamba boss we nayo chimayi musumba kagwiza ali serious agenda kukola na kutano ntie ne batano kolo tege ku shifting programs to accommodate my five day whatever ne bamalo kola buli kimu sirina nno chikumi nze ngamba mukama yakoze eki bamalo kola buli kimu ba shifting za basumba baba chusiza kubanna bagamba njagala consistent time 9:30 every day Nibachusa sina waya dolu 10. Nibamala general manager na mpita kati final meeting to discuss nge nkulage schedule nengenda. Mbena ntude na imu office. Ya finalizing the HD dako tuino kusasula tutani kukulache. Airing. Mbena njogela na inga wendi na we kati menza nga yetu aula. Ka message ni kajia kusimu yangi. Nenjivunu la wendi. Nusoma message. Ngo omuntu gwe sasa bye sente wabula yawuliranga nkyogerako mu kisibo kimukama ngambye kino nanga muzumba nawulira yogera ku television for 5 days a week biki nkwereza sente ez'emyezi ebiri egisooka Jesus ngo omusajja omuzungu atuddawo ku meeting esembayo wali omanyi story y'amazzi okwawukana nga bakabona bamaze okugalinyako na bakrossinga Jordan ye story yani. Netugenda ku TV enako tano Lighthouse ngate kibeerawo abantu ne wabwo mukisa nakati ntambula mu kibuga nensanga abantu abangamba program yo ku TV enyumira naye nga twava ko da ku light netubira ku Lighthouse enako tano nizifuka musanvu buli unako whole week Lighthouse twali nayo umwaka utwajiva ko netugenda ku UBC UBC naye netujibeera ke enako tano naye netwama netwajigena ko nayo musanvu 5 UBC twakolanga 5 nayo okumala omwaka. Ekintu ekyo up to now sinalaba kati mukama awadde abasajja bakatonda omukisa abalina TV zaabwe. Naye kuba talina TV zaabwe nakati era sinalaba muntu agenda. It was very remarkable. It was an, like an international. It is not there. Buli lunaku. Our nation was so blessed at UBC. UBC olokuwa egenda wala. Na abe Kenya nga bankubira, Rwanda nga bankubira, Tanzania nga bankubira, Congo nga bakuba, abantu nga bakuba kubalira, Arua, abalwadde n'osabira ku simu ne bawona. Program ya wanga nnyo abantu omukisanga tujiyita Your Restoration Today. Tumanyi tujja kuddako ku TV ebbanga maybe eritali lya wala. Mukama akyogerako, jukira nalokokera ku TV, okajukirako. Kati weleza kwa TV, mukama bwe yampita n'entegeera lwaki yabuteeka mu mutima gwange munda wayinza okuba omuntu omulala alinga ggwe eyeetaaga TV era kati okubeera namwe wano ku TV it's like second nature. I'm so used to cameras okubeera ku TV mukama kintu yakinkanyukira mangu n'akikwekeri munda munze bwe nalokokera okwo n'ebuweereza bwa TV it's a joy so ndabye ebintu mukama byakoze bingi kati tukola crusades buli mwaka era mbadde nzogera kula kwa guno mwaka twasubiddwa naye abantu bali bomukisa twali mwa Lebtong omwaka ogwasembayo twali ngoma abalwadde ne bawona amaaso ne gazibuka abantu ne bayambiwa before that twali mu Noya district Anaka abalwadde ne bawona abalima ne batambula ebyamagero bitagambika before that twali ya Lebtong abalwadde ne bawona amaaso ne gazibuka naye buli town gye tugendamu tuba twakavaya ntuwambuziza biki bye tutuse buli town gye tuvaamu tuba twakavaayo egenda mawulire government programs zaayo zizuukizibwa amina.
Utaitu wakava Alebutongo. Alebutongo ili yoyo bajitema kulira. Mm. Bandi ka district katowe katine katawuni katowe. Tupatu wakava ayo. Batu kubida mati. Tuwasu mama ulire. Alebutongo ismaya government ya sazewe. Kolibu eti wetine. Natu wakava ayo. Business zawa ntunezichuka. Tuloza coincidence. Netugena noya anaka. Tupatu wakave noya. Same thing. Noya maulire. Same thing. Bana government ismaya delegation. Yazi wakenda kolibu noya. Tupatu wakava omwako gwaddako ngoma. Tuwa tuwa kave ngoma, tuge nukula ngoma maulide. Na basa jawa katunda wala ni machala kujama wali uo. Echisamu kama chatu wade. Mm. Chita vikanti ulichifoche tunari nyangamu. Wabeida wenja ulo mkama jale. Tana ye, ilanzu jukiranti tuli World Restoration Center Church. Ya mina. Chikola makufu. Msumba, akagamba akasemba yo eriyo yo. Atulaba. Eri atulaba, chino chenjagalo kugama mikwane. Kanisa. Eise mkufuma ganyizi wa kunene era kunji na katiku chagena maso. Abaweleza abachamu na abalimba jevali. Na inja galo kugamba chinonti eriyo na abaweleza baka tuanda abatufu viva singo mungi. Era mazimagali ntito inza yogera kusente nchupule na toyogede kusente zili genuine. Sente nchupule ziko pa ezili genuine. Katonda jari katonda mulamu. Aba muweleza mwe simbu abatali balimba jevali. Katonda acha kole vya magero, acha damu kusaba, acha awonya, acha lokola. Katonda yugwengo vede demia akajinojo na kole vyo na vitu ulide tuogera kubia tutamaze na yo. Gwensaba bubato loko kanga mkirize, averomu loko ziwo, umgovede, acha kole vikulu elie vya unisambula mvo, ilata acha kole kakuswala na wangu wa dogu mba. Chechigambo change, chisema yo, ilanja gala kugama antimukama, akuwa gala ukusinga gubo ya gala. Era kwagala okusinga bwoli funa omuntu enayezo kwagala bye bigambo byange akwetaze musumba noyo ayetaga okugera nawe maybe kumusabira o talking about the agape love akufunyaja anetaze era konsola mbizi tugenda teka enamba ndoza tugenda ziteka ku screen omuntu zayinza okubako enamba ezo eziri ku screen zobo kubako bokuba kunamba ezo ojja kuba osobola okumfuna bobone taze kujja wamwe kusimba kigambo kya kwagala na kuyamba kutegera Katonda kubanga Bible egamba God is love osobola okujja boboine bibuzo ngo yagalambide mu webaga kusabira namba ezo ziri ku screen zobo kubako obowereze ko text message tujja kubanga tukudamu. Mpozi nzikiriza njogere ku lukungana lwe tulina olujja. Lukungana lw'abafumbo lwe tugenda okukola nga 21 omwezi guno. Ye lwe mukaga olujja ndowooza. Lw'omukaga olujja 21 November. Zokusawa 10 mpaka saawa emu. It will be a 2-hour slot. Ne ku YouTube channel zaffe, channel yange Pastor Danstan Kagwisa ku YouTube, Pastor Danstan Kagwisa ku Facebook. Ne online radio na yeye hizo bata wanyo kufuna na yeye channel zezo Kingdom TV, Kingdom FM, Kingdom Radio, Inaman FM, ne Fresh TV, ne Pastor Danstan Kagwisa ku YouTube, Marriage Seminar, matuwa gira ku The Open Secrets of Marriage. Uwe mlamu wa betuliko. Tuja kukunonya. Sawa kumine mpake, mwenja sanyo kubala. Amina. Atulaba kusta TV ya mnye guanga noya atulaba kukwiti wa YouTube. Yoyo abade umsumba dance and kawisa. Nga tukulira kukwiti wakwe. Na yungira kukwagala kukubaita agape. Kukwagala kwa Katonda. Kwa ina elife abanawe. Kansubile nawe otege de dala dala. Engeri yoku mkwiti wako. Engeri yoku tegele kusibula abasumba. So sikunduka budusi. Biebio no. Bietulabio unakolu alero. Tova kusta TV, tova kuokuitiwa online, weko miroko, sigadendi ya nyango hiyo dhambabali, hata kumila mpera, akunkumile. Job, chapter 22, verse 28. Egamba weti nti, muna alangiri range chigambo, na chochi na nywe ranga jemuli. A wise person will learn from the mistakes of others. A foolish man will learn from his own mistakes.
omuntu asobye chikamu chakalonda aba kulietizo lutalo stand chi yakola stand ya leta ndade nazimukuba ya leta gwavu no. Nempuli obunyogovu. We've been called to be one of the churches that lead worship, the band of worship.